n'omulangira basamula kumanya amazima. Leero nga munkedde nnyo. Twali tulina okukeera. Kakati wiiki eno lwadde lwakusatu amawulire ngalaniko osaasaana. Pallaso ne Alien Skin badde balina oyimba e London ku Purple Party eyaddagala asirwa ngo NBS. Promote yaguze ekivvulu ne kimuwaliriza nga Alien Skin agambye sigenda kuyimba nga Pallaso agenze ngenze naye nze munzijeeko mbwokuba yankuba olaba yankubira Uganda ate eri gyatakola ki gyatankubire bajja kulwanya mu setali yabo ekiwaliza promote okujjako Pallaso olw'amaanyi g'abantu bo baagala Alien Skin essaawa zino olowooza Alien Skin tasusse amalala tegalinnye nnyo amalala aga Alien Skin galinnye tumugayita malala enduulu naye mukyuseemu obuzibu bwava ku nako feva manyi omuntu ng'alize ne feva ye gwe ne bw'ogirwanyisa ogisuule tosobola gisuula ekyamazima nga twogera ebyamazima Alien Skin yajja nga tamanyikiddwa nga teri amuyambye nako wadde ne media wadde yajja nga takoze eki tamanyikiddwa teri amumanyi naye bwe yajja n'amaanyi ago n'afuna kuyita okwolesebwa Katonda omanyi bwakusuula ate waliwo wakujja mu kinnya kati omulenzi oyo yava mu kinnya mu kuva mu kinnya najja ng'aliko omwoyo mwabasoma muziyita feva ng'aliko kafeva akaziga ako kanemulaga okwagala kakati embeera yonna nze gye ndaba nga nze omanyi nze njogera nnyo nga nze ekizibu kye tulina tuwaana nnyo ate erudda ne tukisussa ekyamazima abamu bagamba omuntu nga yakwetondera n'agamba nsonyiwa ku kye nakola oba olina okuba amusonyiwa kitegeeza Alien Skin yafiiriza Pallaso ofuna ssente yamulemeseze abantu tebannakiraba ate mbadde ngenda okugamba nti omulenzi ono Alien Skin yes tumwagala azze n'ennyimba ze yaliko azze ne feva ye naye ate ffenna buli omu asakira ba famire ye naye kati bw'oba toyagala nze ate omulenzi ono Pallaso naye tumuyita bubi omusiime Pallaso okitegeera bulungi kabaka yamusiima naye bw'oba toyagaliza ate munansiiwo akwetondedde gwe ate n'oyagala oteekewo ekinene ekiwaga ekinene tukuwaga wano ng'ogenda naye ate bw'oba okkirira bonna abadde bakuwaga bajja kuddukako magezi kigo wa Alien Skin kuba ekyamazima afuuse w'amaanyi yabakubye endongo ejja ekirera ndali bannange oyinza ogamba bali mu ghetto kumbe bali London anti tafuuse nti munene wabula ye munene kati waali naye nze mbadde nsaba yeekube ku mutima oba yeekube mu mutima ffenna tuli bannayuganda tuli bannansi etya ate ffenna tufaanaganya emisaayi kabe ebweru gy'agenze gye yakubye ekivulu kyadde ky'amaanyi naye akube mu mutima nti kiri kyaliwo kiringa kuyomba na mukazi oba kulwana na mukazi owaka ng'ogenda olalaasa kutya nti owange mukazi namukubye biri biba byammwe mu nnyumba era biggweeraawo bwe biba byali byaggwe omusajja n'afukamira n'akwetondera n'agamba nti muganda wange biba twafunyemu obutakkaanya buli omu twesonyiwe ensonyiwa nange nkusonyiye okitegeera era nze nga nze bagamba ne Pallaso oba omusiime temumukyawa mumwagale tuddemu tumwagale nga bwe twali tukola ki abamu bagamba almost yalinga kana ak'okumukuba kano keyakuba Alien Skin kayimusa nnyo nekongeramu nnyo Alien Skin okuba nga w'amaanyi essaawa zino ate sekati yamukuba senga Alien Skin alina amaanyi ekyo kyekibuuzo ky'abantu tolina senga omusiime teyalwagenda kukyankalanamu ate ono kumusoomooza balina obuntu bwabwe babega naye ono bwe yamusoomooza ko ye akakkube kuba oyo no n'ekitiibwa kabaka kyeyakola ki kyeyampa nekikolera ono kale mumukolera baga buli kibi kijja n'ekirungi naye nze nga nze bonna bannaffe bonna baganda baffe nze mbagamba ekintu kimu kubasisaba buli omu
yeetaaga munne. Alien skin ajja kuba alina bye yeetaaga ne Pallaso. Ne Pallaso alina kye yeetaaga ku alien skin. Ate kati bo bavuddeyo naye kati bano abayimbi ate abajja obuzzi bo bagenda kukola batya? Bwe banaalaba ekyo naye ajja omanyi kikigenda baviiramu obuzibu. Wabula n'omwana ajja kuva eno mu ggeto ewaffe agenda kuboolya akawamugawe kanaye kakusekule kuba anoonya linnya ng'amanyi n'ono lyeyakola ki. Naye nze ŋŋamba nga aba midiya aba kibiina kyabwe ekyabayimbi ekya Kenzo nga president Uganda Musician Federation. Kakati batuule bajjewo embeera eba ginogera eddagala ng'obudde bukola ki. Nze mulangira Basamula.